banange mujiye baleku kansubire kitambula bungi site eyo lirombaleti do muntu gwenjagala muwuliriza ate alina ensonga eyamanja agala okuyisa wano oba banji mugenze maso nembira nga mumwekanya somewhere, but I want you guys to listen once more about this issue of how much you are supposed to be with gatunaba tambula genda to any country obango yagala tandika ku process ya kutambula genda mugwanga lyonna njagala obirenga ate owuliriza bulungi sente mekaze weetaaga na bisibyo binokola okwetegekera olugendo lwo okusinga okuwa sente abantu abaziri obulinga ate oluusi tebakuyambye ate nga ziba mpitirifu zimbambawa mukimanyi namwe. So njagala mbirenga ate muwuliriza omwami ono ddala kiki kyalina okugamba ku nsonga y'ogenda mu ggwanga lyonna na sente mekaze weetaaga okubeera nga te weeteekateeka nazo naddala ezinakuyisa kwembase gatako ebyo olina okukola ebirala ne sente zibitwala oba biyite abantu bye babasabirako obakolera paperwork gwe bayita paperwork abantu abasinga. So sente meka njagala atubeere nga vidiyo webeekoledde osharingako ne munno toyagaliza weka lwaki nedda. Okay, ngabuli jo mba nyingide okubusa, of course, ateko chichicho inzo kola. Singanze mukisamba dene milioni 18 nga njagala okutambula. Salizi wa the travel agent. Chichino che nali koze. Nali kute milioni 18 ezo, nemfu nabuli chimuba travel agent chibatu bidako. Nditugenda kufunida travel history, nditugenda kufunida bank statement, nditugenda kuapla ingila visa yo. Nali chikoze ntia, nali kute milioni 18 ezo, nenzijako milioni 3. Bwenzijako milioni 3 ezo, ne ngezo just za ngeza kwe jalabia, kola travel history na kwe jalabia. Ne kuatake mitwala 3, ne nyabasi, ne ngende Nairobi, ne marayolu na kulumu, ne nkoma wenkeera. Ne nyabasi, ne ngende Rwanda Kigali, ne marayolu na kulumu, ne nkoma wenkeera. Bili wafurume gwanga noli ingila Uganda kwa exit stamp, Rwanda ne kwa entry, bobo vayo Rwanda ne kwa exit, Uganda ne kwa entry. Bili wafurume gwanga noli damu hizo stampu nya, yo page ya passport yewe wende. Kwata kwezo milioni 3, linya ko bus gende Kenya okomeo, linya ko bus gende Tanzania okomeo, linya ko bus gende Rwanda okomeo, gende Burundi okomeo, genda ke South Sudan okomeo, osobola n'okuyita paka mu Ethiopia, anti oli muna Uganda, tewetaga visa kuyingira Ethiopia. Okiraba nti travel history obo mazo mukola. Wakabera mu nsi 5 obensi mukaga nga tourist, just ngolambula. Milioni zemba nsigaza oziba milioni 15. Kwezo milioni 15, singamba denze mukisa nali kuteko milioni 11. Neziteka kwa akaunti ngezo sizi kwata po nenkwata milioni 4 nentandika okuziza nyisa nga zenteka ko nenzijayo zenteka ko nenzijayo zenteka ko nenzijayo zenteka ko nenzijayo ni bangazi kozisa bwentuko kwa applying a visa nenteka ko milioni zange 4 nezileka ko nezibera ko zonna nga zili milioni 15 nensaba tourist visa okugenda munsi yonna jenjagala katugeze njagala genda Ireland. Nempandika cover letter yange ne nyinyonyola embassy ne njigamba nze hobbies yange oba interest yange mu bulamu ku traveling na ku exploring cultures ezenjawulo as it is shown in my passport mbadde ke Kenya mbadde ke Rwanda mbadde ke Tanzania mbadde ko yonna jobo ogenze. So you want to go and explore the Irish culture osome ku culture yawe olambuleko neyo, so you induce something different in your tourism experiences. Nemba gamba anti munsi yawe ngenda kumalayo just na kutano zoka. Kuna kutano ezo, nemba nyanti ngenda kuata kwa milioni zange 5, kwa milioni zange 15 zenina, nguleko ticket ya milioni 5. Funeko hotel room, njafuna hotel room nga ya raisi. Uchitegile chintu echo, kale katugambenga ya mitwalo nga 5. Budilu naku, okumale naku 5, ze milioni 2 chitundu. Ezo zibele milioni 7 chitundu. Chitegeza anti nsigaza milioni 7 chitundu nga zo just za kulambula transport na kulia. Olaba when drafting a travel plan yange ngeri so perfect. Flight ticket njakunonya rais egwa mu milioni 5.
nonya hotel ya laisi nga ya mitwala atano, mitwala atano ze dola nga chikumu atano, bodi lunaku, sigaze milioni musambi chitundu. Nonyeko tourist places, zinsuro genda uko, obo genda mumu naku tano. Uchitegele chintuwecho, nja nonya tourist places kumi, nga zo naziri wansi wa dola atano, dola atano atano ze dola bitano, manyantinezo milioni bili zigenzi, milioni bili. Bozongereza kuziri omusanvu n'ekitundu obo genze ku milioni mwenda mu mitwala atano kitegeza osigaza milioni tano kitundu ga just za transport kulinya ko basi kulinya ko taxi na kulia very perfect kaza nyoka abo Tebuli ono nyinganga kulinke ya kulitre mile mweme pia nga vula bawa neno. Then, olonda kwa mwale mungu nakatinga hotel cleaner. Nogu kwa nako. Mbogu kwa nako nokira wansi. Yulinki ya kwa mwale mungu na jona chitajita gabu bigirizi ya de experience ya maina ya CV yu ila ebe kuyamba kwa just nikisa babietas. So kati, paka wansi osipo. Nungo nyinga wana wali green short apply katibuli wono nyinga wakumulimu gwenna guna nwa wali green wala kulata email wait jyo nyinga muyoka ebeja kutuwala mu email gundiyo wasobolo kuwande kiluwa kabona boyaga.